Maitwa manye rumuita manya manje. Nee, he's the same person. Comrade Mao, Chairman Mao, President Mao, Honorable Mao. Nalabye tuolekera biri abiri mukaga. Yagenda mwine ndagano gye mwakola ne government oba ne NRM oba na Mwami Museveni onotubuli yago mwakola na isi kya jukira. Manyi nebya mwisi byangu kunyunyula. Naye mu ndagano eyo aina ebyamutwala okusinzira ku ye okukolera bannayuganda. Ng'okulonda tekunnaba. Omuli kye yayita transition yagiyita ati eyo. Peaceful presidential transition. Okukyusa obukulembeze okuva ku mukulembeze omu okudda ku mulala mu mirembe. Endagaano eyo Chairman Mao kye nalabyeko ng'agamba n'ebirala ebiri mu ndagaano eyo ng'agamba nti Mwami Museveni talina kye yakozeeko. Era n'atugamba nti bwe mulaba nvuddeyo temwewuunya. Kyokka ye Minister wa Justice and Constitutional Affairs. Anti kati yakubuulira. Omukulu bimulemye. Bye twali tusuubira tekyali. Peaceful transition tejja kulabika mu Uganda wano. Mugenda kuvaayo mu kago guli mu gavumenti mukomewe w'abasempala ne bakayija. Owebale nnyo. Era ssebo njagala kuyozaayoza abeewammwe emityana. Ku mukolo gwe mugenda okubeera nagwo. Enkya mu kiyinda. Myaka namu esatu bukya tufuna. Era n'emityana eyo ffe ng'abadipi tulinayo. Omuntu waffe Nanyanzi Joyce mumulabiranga ddala. Ajja kuki? Ajja ku Umani MP bw'ataafunye mulala amuvuganya. Era abantu seba program bagiraba kuba n'ewaffe eri embaale gy'ensibuka bamajidu ku Republic Street n'abalala bonna bagiraba. So Uganda yonna eteze okuwulira. Kanzijuke ndabye n'omwana wange Mityana wali ku Emirates Saloon. Musisi ne bane bagayi bateereddeko abantu bali mu era abantu bangi balaba banaddipi mbalamusizza ebibadde wano sibyewunyiza naye ŋŋaanyi okuyingira ekitimba ekyo kuba ebintu ebimu ebiriwo kati biriwo okudaivatinga abantu kuva ku mulamwa era bye musoose kubanga nammwe mubadde diverted nze mbivuddeko sijja kubyogerako. Kwega diversionary master afunyeemu awo. Afunyeemu kwega mwena muzeri. Naye nga mbabuuza kiki kye mwali musuubira. Senga mwegatta ku dipi mu 86 okuwakanya enkola embi. Twandibadde tutuuseewa abamu mwakazuuku kabuzuukusi. So eyo sijja gendayo naye kanzire ku kino. Fe nga dipi twasayininga endagaano. Gye bayita corporation agreement okukolagana ne gavumenti eno. Kubanga ffe bino ng'aba DP byemubaddemu tetubimanyi. Ebyokulwana, ebyokuzoganya, ebyokulabisa, ebyokukola ki. Eyo si area yaffe. Eyo area ya mukulu oli. Era bw'okkiriza n'ogendayo akukubirayo. Mukulu ki? Oli eyagamba nti ye master of violence. Kati eyo vaayo eyo gujjanga ozannyire wano mu politics eyo ebyobufuzi eteri eri. So ffe tulowooza nti tetulina muntu gwe tutasobola kwogerezeganya naye mu Uganda tekiriiyo. Era eddembe, emirembe, enfuga ennungi tejja kujja lwa kukozesa kifuba. Nze obwedda mwogera wano, nze Kitange omugenzi Mutenyo y'omu ku baasibira e Luzira ku mulembe gw'Obote. Ne bamuddamu ku Obote tu. Era kye kyamuviirako n'okufa. Nga bamulanga ki? Kubanga wa DP. Awakanya gavumenti eyaliwo. Abamu ku bo. Bamukwatanga nti omusango tukutte tukuvunaana kubanga oli wa DP. Kaakati tebaamulinyisaako mu kkooti. Okay. Mu gy'enkaaga baava mbaale n'ebitundu ebirala ebya Uganda okujja okuwulira omusango gwa Ben Kiwanuka. Baasanga babateegeddeawo ku Kitgum House. Ne babakyusa ku Old Kampala poliisi wano baamalawo ennaku bbiri. Nze kumpi saakulala Kitange. Kumpi yalina ne permanent cell e Luzira. Ku Obote tu era baamuddamu ne banne. Ne batwala mu barracks e Bugema ne bakuba kye kyamuviirako okufa. So ebintu bino bizze bibaawo si bipya. Nze twali tuduseeko mu Uganda wano mu gy'ekinaana. Nga tubeera Nairobi. Naye bwe muba mujjukira omugenzi Barack Kiilya
bamujja Kenya. Bamujja Kenya. Mujje kinana CBPR. Chovola baffe tugamba. Tutule na ebyemwanyi. A moment. Boyogera kubala kikiri anti bamujja Kenya. Ndoza ona ebo simbo ya kinyonyode. Enkole eyo weri mu nsi yonna. Ne waliwo due processes ezitibwamu. Ne banono omuntu nga yazza omusango ne bamujja mu nsi endala nga kiri known. Naye singa kino kye tulabyeko nti oli yavudde kuno ku lwa mukaaga ku makya ne bamukwatira Kenya akawungeezi ate era ne bamukomyawo ekiro. Kye nkugamba nti nze nali mbeera Nairobi West gye twabeeranga. Naye twatuuka n'okutandika okudduka bannayuganda bannaffe nga tutya era abamu mukulu Kaija byabadde ayogera ne bavaawe Nairobi ne beeyongerayo kubanga Nairobi had become unsafe. Kyengezaako okwogera tekitandise kati. Okay. Efugabbi teritandise kati. Naye kiki kye tulina okukola? Kubanga abantu bafa oba kubanga abakyala bafiira mu ssanya abantu tebalekeddaawo kuwasa. Kubanga accident weziri abantu tebalekeddaawo kutambula mu nnyonyi naki? Motoka. Tulina okupushinga, tulina okupushinga cooperation agreement eyo gy'oyogerako. Yesose president wa Uganda okusayininga ne civilian. Tewali ndala. Ekyo kikulu. Naye cooperation agreement eyo abantu bagenda ne bagivulgarizinga. Tegamba nti DP ne NRM zinaalyanga mmere y'emu, zinaayambalanga mmere y'emu, zinaakolanga ki? Zinaayambalanga ezezi. Eri ku bintu bina. Era ebintu ebina bino byogerako. Kambi notinge wano. Bye bintu byennyini obudde bye tugezaako okwogera. Otyo. Ekisooka peaceful presidential transition. Nti okukyusa obukulembeze mu mirembe. DP esobola okwogera ku kintu ekyo. Kubanga mu nkaaga mu ebiri Ben Kiwanuka yawaayo obukulembeze eri UPC mu mirembe. Tekibangawo twagala tuddemu tukirabe. Okay. Ekyokubiri okukyusa electoral and constitutional reforms. Okukyusa amateeka g'ebyokulonda ne constitution. Ebigambo biri bibiri. Electoral ne constitutional. Tebabalimba obudde obukyusa amateeka. Ago kulonda bukyaliwo obutaliwo bwe bw'okukyusa mu